kuba government tubeebaza naye gye tubasaba okwongera okukuuma obuwaayiro n'obukwakulizo road safety okugoberera amateeka g'enguudo ekyamazima osinga bw'abagambye bw'ogenda wano mu lifaalo abantu bangi bafunye accident nga ziva ku boda boda kibayiteza w'oba ovuga pikipiki ku kkubo vuga n'obwegendereza goberera amateeka g'oluguudo tekikola makulu okubeera ng'obiisanya kuba kati mumwafuna bajja bannammwe aba boda boda tebakolagana ba takisi kati aba takisi mubeera mu kubiisanya era ebiseera ebisinga n'aba takisi babakuba gaadi so kati weewalanga nnyo okubeera ku kkubo ng'obiisanya ng'oli wa pikipiki oli wa mmotoka emmotoka ne pikipiki biri byuma babibumba ne biddawo naye obulamu tebukola ki w'oba ofudde ala abaagezi okoze eki naye w'oba tofudde osigala oli mukosefu olina ebiwundu oba wamenyeka ebiseera ebisinga mu kubiisanya n'obutagumiikiriza emabega awo baalinnya owa boda boda yali abiisanya n'owa lukuulana ogenda okumaliriza ng'omusaabaze naye alugendeddemu bamulinnya omutwe so kati tubasaba okugoberera amateeka g'enguudo obutavugisa kimama then ku nsonga eriwo obalabe atise bameka ebaadde babagamba wano mu mateeka ag'okutikka balagira avuga n'omusaabaze kibayiteza mulina kubaako bameka naye w'oba otisa ababiri kibayiteezera weegendeze ku ki ku luguudo ng'ovuga bulungi mubeere ne elementi ekyatonzaawo elementi eyo eno yeyinginiyo kati bulwogayalira omutwe newoba ofunye obu akabenje nga tolina elementi kiba kyangu nyo newoba okubyewo omutwe kiba kyangu omusaayi okugenda mu bwongo oba okosebwa kati tubasaba elementi ezo muleme zireera bulezi wano mu mayembe muzambale yeno ensonga eriwo endala obukulembeze bwabwe mulina constitution mugamba okulonda naye tulwagala kulonda kwakuyita mu lugya obukulembeze bwammwe mulina okubeera ne constitution nabadde mpise commands officer constitution eri valid kati webaweeri oba teriiwo ninda bakwasa commands officer muwandike constitution ebeere ne wakapulaani ne resolution enekya registration bewandiisa bonna wangi mwewandiisa kati okulonanga tekunabaawo mwewandiise mwenna aba boda boda munakaluke tukole constitution ebafuga ne resolution nga mwenna mwemuli nga mulimu amateeka agabafuga kyemuvudde mulaba bino byonna bye mulimu mulimu bya kivandulo buli omu temulina amateeka gabakola ki kati okulonanga tekunnabaawo tukole constitution tubeere ne resolution ne waka plan tulina abasinga ba accident kizibu ofuna accident n'otamenyeka n'otayisibwa bubi ebiseera ebisinga abasaabaze be muba musitudde obaffe be muba musitudde ffe tusinga okulumizibwa mu bubenje buno ekisooka omusaabaze oluusi aba atudde bubi ku piki mugendeere abasaabaze be musitudde kati ffe abakyala waliwo engoye ze twambala omuntu n'atafaayo kukwata yadde ku lugoye buvunaanyizibwa bwo bwa muweese mugambe omulala bw'atuula ku piki n'agamba ngenda mbaale ng'ajjayo essimu ng'abeera ku ssimu teyeekutte ye abeera ku whatsapp abeera ku ssimu ng'ali ku bibye so dereeva gwe asitudde oyo omusaabaze olina okimanya nti omusaabaze akuvunaanyizibwako bw'ofuna naye ekizibu aba muntu wo tojja kungamba afandeewo omusaabaze yakoze ebisi buvunaanyizibwa bwo mugambe nnyabo ssebo tuula bulungi
ekintu ekyokutika abantu abangi mukama wange akyogeddeko. Naye tulina challenge wano nti epiki omuntu emabega aba talina kyasitudde oba asitudde omuntu omukulu naddala abakyala n'asitula bbaaga ye n'agirera bulungi kyokka n'agamba omwana muntere ku ttanka n'okwata omwana n'omuteeka ku ttanka omukyala n'atuula n'alera essimu oba n'alera ki ebbaaga ye buvunaanyizibwa bwo gwe ng'amuvuga bw'aba tayagala muleke because at the end of the day ekizibu kiri ku gwe omwana oyo tamanyi kigenda mu maaso aba talina we yeekutte aba wa bulabe nnyo obeera omutadde ku risk ez'amaanyi okusinga naawe omuntu avuga so bannanga abakyala aba batambula n'abaana mubabuulire oba agenda anyiize anyiige mugambe sigenda teeka mwana mu maaso ono omwana muto atuule n'omwana we mabega tukiriziganyiza essaawa zino tuli mu season ya nnaku nkulu Christmas ya mwaka gugwako tuyingira mupya buli omu asanyuka mu ngeri ye abantu abasinga bagula omwenge obucupa ne batambula nabo mu nsawo zaabwe bannange twagala obulamu tosuubira nze owa traffiki okwagala obulamu bwo okusinga gwennyini bwo ojja kutomera bajja kutomera ofudde nzije nkugyewo oba omulala akugyewo oba waboda muna akugyewo but at the end of it ofiiriddwa ssente ofiiriddwa obulamu ofiiriddwa omuntu wo so ebintu ebyo tubeere nabyo mu mutima tubeere nga twagaliza omulala tubeere nga tetukozesa bubi luguudo tulina abantu abatikka ebintu ebyokuzimbisa nga emitayimbwa omuntu asiba ebintu ku piki ng'alaba ntagenda bituusa gy'alaga bagenda kuwa omutwalo olaba mungi bati obulamu bwo tobubaliridde ekyokubiri gino emitayimbwa gigenda gikulula oluguudo gyonoona oluguudo ojjawo akantu kamu bwe kati akayinja ne kitandika nga kinnya with time n'osanga nga oluguudo luliki luli damaged lulimu pothole gwe kennyini akikoze leero oyinza obutakijjukira naye oluvannyuma emabega eyo n'ofuna ekizibu over the same impact ky'obakozi ng'olwaleero so bannange n'ekirala mbabuulira nti ebikwekweto bikyagenda maaso abatalina permiti abatayambadde helmet abatayambadde kye tuyita reflective jacket tulina obikozesa saagala nkukwate ongamba afande nsaba kunsonyiwa saatigidde ebikwekweto bikyagenda maaso n'olw'ebigambo ebyo mbaagaliza Christmas ennungi kubanga etuuse mukono wagwe abandabyeko naye tebamanyi erinnya lyange n'abasinga timunda timunda mubugire eyo munda kakati amaanyi abampita by'omugabe Conrad erinnya limu erisooka liri kusaati niri mu black obumanya gani nze dipiso mupya waliwo yaliwo n'agenda nimu gyaffe okolawo n'ogenda kuba ekiri so amanya ndi by'omugabe Conrad osi traffic mumuwulidde ekya reflector ekya family eky'okusitula bangi kuvuga nga tolina helmet kasita tusampulinga wanosanga walezi talina sadimira yadde eyo siriya polisi y'enakaroke neriya polisi y'egwanga kiba kiri so aba boda tubaagala nga polisi engeri twagalamu naba LC1 owa boda n'owa LC1 amutuyambye nnyo mu mirimu gyaffe kati mumuyinza butakitegeera mbu mutuyambye nnyo naffe tukimanyi mbu aba boda ebiseera ebisinga bano abakola emisango bakozesa boda kuyingira eyo munda n'okutika ebadde bakoze ki naye gwe oba tukimanyi ate ebiseera ebisinga kwatamu naggwe owa eyasitula so
Saba boda tubateeka mekitiibwa nga poliisi. Tubaagala nnyo, twagala tukole nammwe. Buli kimu tukulaba eno meeting y'esooka yaba boda. Naye gwakuba mugiyise nga mulinamu ne campaign, njagala muyite meeting nga si gya campaign. Kubanga mbadde ndaba muli anaayagala okusitegeeza ebyo gya bufuzi. Naye mugimikisinze erimu security. Ebyobufuzi n'abaze mu office bangambye ebbaluwa egamba Boda Boda Security Meeting n'ekyo si kikulu n'ekyamaani bagambye tubaagala balamu kubanga information etufuna mu baana ba boda yankizo nyo ate etuyambye one kwata bana babba abapiki bana babba ababa mayumba kubanga leero oyinza kujja wano nemenya eduuka ne nkuyita ngamba ntwalire ebintu byange Juba State naye nga enkya ogenda kukeera n'osangawo nga bamenyewo oluusi nemutya kubuulira poliisi naye mbadde aho ku stage omuntu n'ampita mbu omutwalire emeeza bbiri awo ne TV ate n'abitutte nkoma mutya mbu kasita otubuulira situli eyo nawe tugenda kukola mugenda kubuuza ye buluuzi oleeta awo naye si bwe kiri mbagambye mutiyamba nnyo information yo ni mtu wa imuwa polisi tujikozesa ate tujirekawo nga kasita omwana agirese information naye mutuleetera ate situgenda kugamba ngu Mr. Gundi sekuritale yangambye yakurabye ngutika mifaliso ekyo kisigalawa waffe. So, tumutya polisi. Ningeleko wewe namba ya.